Olukiiko olugatta amawanga g'abasiraamu olumanyiddwa nga Organization of Islamic Cooperation omwaka oguwedde lwatula mu kibuga Istanbul olw'Ebutuluki ne lusalawo olunaku omubaka Nabbi Muhammad emirembe gibeere ku ye lwe yazaalibwa lukuzibwe kubanga Allah kwe yayisiza eddiini y'Obuyisiraamu. Kati olwaleero abasiraamu okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo beeyiye ku muzikiti gwa Kampala mukadde okwetaba mu kukuza olunaku luno ng'omugenyi omukulu abadde sipiika wa Paalamenti Jacob Oboth Oboth akiikiriddwa omumyuka wa Ssaabaminisita owookusatu Rukiya Nakadama. Rukiya era awerekeddwako omukulembeze w'abakyala mu ggwanga Hajjat Sophia Kenyangi. Olw'okuba omukolo guno gubadde gwa ssanyu, amataali, ennyimba ezitendereza omubaka bye byefuza omukolo guno. Mu kwogerako eri abasiraamu mufuti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadhan Mubajje tabadde na bigambo biwoomu gye bali olw'obukuubagano obususse mu bo. Naye ffe tugamba nti tebyetaaga balwane entalo. Mu Uganda tetulina ntalo za ddiini. Senga abasiraamu tulina kubeera kimu. Tulina intelligence council twagiteekawo lwakubeera nti buli muntu alekerwa ettembere. Ate n'eddiini yaffe nebeera nga ya mirembe gavumenti nkeetuwa ettembere ly'okusinza. Kati entalo zaaki? Wano waasabidde gavumenti ekkirize olunaku luno lukuzibwe mu ggwanga lyonna waakiri nga bwe kiri ku nnaku endala. Naffe tugamba ffe abajaguza leka bajaguze era ennaku tukusaba gavumenti erukuze era ennaku lwakuwummula mu ggwanga ng'ennaku endala z'abannaffe ab'enzikiriza endala bwe zikuzibwa. Mu bubaka bw'atisse omumyuka wa Ssaabaminisita owookusatu Rukiya Nakadama, sipiika wa Paalamenti Jacob Oboth Oboth atenderezza enjiri omubaka gye yalekera abasiraamu esimbye amakanda mu kutumbula embeera z'abantu naddala nga bakulembeza ekikolwa eky'essanyu. May the lessons of Rabiul Awwal inspire us to walk in honesty, practice justice, uphold integrity, and service one another in peace. Nakadama asuubiza nga bw'agenda okutuusa okusaba kw'abasiraamu eri gavumenti olunaku luno okukuzibwa mu ggwanga lyonna. Ngenda kutuusa amawulire kubanga gano amawulire ganeetiikiddwa nga twalira omukulu. Ngenda gatuusa obubaka obunaabawuliddeyo bwonna tujja kubukomyawo His Eminence Lamufu. اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. Hasfa Navuma, Agafe York Spark TV.